Bukomansimbi mu kulonda okuwedde yalonda ababaka basatu ne ssentebe wa disitulikiti nga wano ba kibiina kya National Unity Platform aba NRM be basonzeemu olunwe nti mpaawo kye bakoze. Okwogera bino abakulembeze babadde batudde okwekuba mu ttooci ku butebe bayinza okuzza ekibiina kya NRM engulu mu kitundu kyabwe ng'omukolo guno gubadde Butaraga mu Bigasa ng'enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe ssentebe wa NRM Bukomansimbi South Bashir Semakula. Semakula asinzidde wano n'ategeeza ng'embeera y'obuweereza mu kitundu kino bw'eri embi ddala ng'amakubo gali bubi yadde ng'ebyuma ebyeyambisibwa okukola enguudo gavumenti yabiteeka ku buli disitulikiti. Disitulikiti bagiwa tractor, buli disitulikiti mu Uganda erina tractor erina ebyuma byonna ebikola enguudo ne baboerako n'amafuta. Nesereza mafuta baziya na waziteka mwesawo nebamaa nebabagamba nebasibo nebanyabo mula gavumenti tekoze namwe nemugati gavumenti tekoze nenga teka gavumenti abali ku disitulikiti bonna bemwako asobuyinza buli kintu bakibawa. Onagamba nti kyalibanga ab'oludda oluvuganya gavumenti abakutte enkasi bakikola mu bugenderevu kuvumaganya gavumenti bwatyo n'alabula abatuuze okulondesa ebbugumu. Tulondesa ebbugumu ne tulonda opposition ne tumaliza nga tukaaba kubanga ebiseera ebisinga mugamba Museveni takoze gavumenti tekoze nenga mubanja gye mutawola. Semakula wano w'asinzidde n'ayanjala enteekateeka y'okubunyisa enjiri ya NRM mu Greater Masaka gy'atumye tewali kuzikiza nga yaakulaba ng'ekibiina kya NRM kidda mu buyinza. Tutandise kawufuufu tewali kuzikiza mu Buganda fenna tugenda tutambula olwo ne Bukomansimbi ngenda givaamu ngenda mu disitulikiti endala. Greater Masaka yonna tugenda kutambula. Ku luno Greater Masaka 2026 obuwanguzi bwa NRM basibo ne bajjawo. Ono tayawukanye n'abalonzi mu kitundu kino abakukkulumye olw'amakubo amabi ne pulogulaamu za gavumenti omuli emyoga ne parish model ebitannyikidde mu disitulikiti yaabwe olw'okuba birwanyisibwa ab'oludda oluvuganya abaalondebwa mu kitundu kino. Bukomansimbi tufiiriddwa ebintu bingi nnyo oluvannyuma lw'okulonda ab'oludda oluvuganya naye ng'ekyo kwe kyava twalondesa omuyaga ate n'obusungu mu kyo ne kitufiiriza enkulaakulana. Ekisookera ddala amakubo gatunyize nnyo nga ffe bannabukomansimbi kubanga tuli balimi. Tusanze okusoomoozebwa ng'ebirime byaffe tebirina bwe biva mu byalo kutambula genda mu tawuni olw'amakubo ge tulina amabi ennyo naye nga kwe kivudde olw'abo abantu be twakwasa disitulikiti bo bazannya byabufuzi byabwe wabula tebafudde ku ffe bantu. Tufiiriddwa enteekateeka za gavumenti nga ez'emyoga tufiiriddwa parish development model ssente ezo bannabyabufuzi bano abavuganya bakoze ky'amaanyi nnyo okukyayisa abantu okwetaba mu nteekateeka eyo. Bano bagamba nti kati eno y'ensonga lwaki baagala okugyayo n'ag'omu buto mu kulonda okujja okulaba nga baza NRM mu buyinza mu kitundu kino. Tulina obulumi y'ensonga lwaki twagala kukyusa bukulembeze NRM ekomewo ku ntikko tusobole okuganyulwamu. Eyali omubaka wa Bukomansimbi South Ruth Katushabe asabye aba NRM Bukomansimbi mu kiseera kino okutambulira awamu beggyemu embeera y'entalo. NRM bannange ebyentalo musooke mbiteeke ebbali mutambulire wamu mukole. Kyokka omubaka omukyalo wa Bukomansimbi Veronica Nanyonda ategeezezza nti bo ng'ababaka bafubye okukola ogwabwe kyokka gavumenti eweereza nsimbi zimala mu kitundu kino ekivaako obuweereza obutagenda bulungi. Twogedde ogwaffe tugukoze ensonga tuzituusizza naye okuteeka mu nkola gavumenti eremereddwa okuteeka mu nkola n'ebitongole byonna ebirina okuteeka mu nkola biremereddwa. Ewaffe Bukomansimbi amakubo mabi kituufu twakompleyininga dda ssente ze batuwa ntono ate n'ezo entono eziyisibwa mu palamenti tezituuka nga bwe zirina kutuuka Bukomansimbi. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukkuluma.